Kibina cha National Unity Platform kitandise kawofuba okunula banna Uganda abakya konkomalidde mu kyondo kya Buwalabu nga bano baagoba ku mirimu mu biseera by'omuggalo naye nga n'okutuusa kati tebanna bakufuna nsimbi zibakomyawo kuno. Banna Uganda bangi abagenda okukuba ekyoyo kigambibwa nti bakyali ku bisa ebyennyonyi ebitali bimu nga bakyetaaga okuyambibwa wabula kyazuula gavumenti ya Uganda nti abamu ku banna Uganda abagenda eyo bakukusibwa bukukusibwa okutwalibwa okukuba ekyeyo. Ekibiina kya National Unity Platform nga kikulembeddwamu omukulembeze waakyo Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine batandise kaweefube mu ggwanga lya South Africa n'amawanga amalala okusonda ensimbi nga bayita mu bivvulu okusobola okununula bannansi mu buddu. Kyagulanyi Ssentamu yatuuse dda mu ggwanga lya South Africa era okusinziira ku mwogezi w'ekibiina kino Joel Ssenyonyi agambye nti abantu bangi abakyali mu mawanga abeetaaga okuyambibwa naye nga abalina okukikola tebannabafaako. Bagendeyo bambi abamu balinga bali mbuwambe atukeyo pasipoti nebajimujjako taina ngeri kati je jino nebambunyabunya babakubakuba bangi babajjamu bambi jino organizers abwe nebatulugunya abalala bafa mutirobira bakumawulire. So bannayuganda bangi bali eyo abalala kakati eventually babaina ziholds babateeka nebabeera omwongeringa kampu nga abasibiddwa omwo bababunyabunya babatulugunya. Kaufuwe asokera dala president wa fe Kyagulanyi Ssentamu aina concert za genda okola mawanga agamu ye Dubai na chi nga sente zonna ezinava mu musical concert season zigenda kuyamba banna Uganda bano so nitugamba kale fe kinasobola okola kati chikole. Radio ya saba sajja Kabaka esindise ekibinja ky'abakugu n'abamu kubateekateeka omwoleso gwa CBS Pawasa Masaza Buddu okwongera okuteekerateekera abantu abagenda okugwetabamu. Bano nga bakulembeddwa mu busuulu Asumani omwogezi waago bategeezezza nti ebyetaagisa byonna basanze bitegekeddwa era ng'ekisigadde kati kumaliriza kuyoyota ekifaawa abagenda okwolesa ebagenda okukolera emirimu gyabwe. Twebaza bekizibita abeewandiisiza mu mwoleso gwaffe guno ogwa CBS Pewosa. Mwebale nnyo naye tukungabala mwangwe mujje ekifo tutuuse wano pooki nakitesetese bulungi nnyo paakingi weeri wagenda okupaakingi bwemmotoka ewagenda okubeera bekizibita wagenda okwolesaza enteekateeka zigenda mu maaso ayoyoosewo bulungi nnyo wano e Masaka kusaza. Omwoleso guno gwe mwoleso ogugalawo omwaka. Tutunga abantu nti bw'otajja mu mwoleso guno teri mwoleso genda kuddamu kubaawo omwaka guno nga guyitibwa mwoleso so si ekintu akategekebwa akatonotono. Mwewandiise okuwandiisa kugenda mu maaso ku ofiisi zaffe wali ku CBS ku Masengere ne wano ku ofiisi za CBS e Masaka mukyala Mebo ne mukyala Sofi we bali bawandiika naffe wali ku Masengere ofiisi nzigule onaogira ngayagala kumanya ekikwata ku mwoleso gwe byobuli. Busuulu Asumani mungeri ye mwalabudde abavubuka okukomya okwetundako ebyabwe nga bawoza nti bye birimu ensimbi bwato n'abasaba okujjumbira omwoleso guno okusobola okufuna amagezi okusobola okwetandikirawo emirimu. Omuvubuka wa Ssaabasajja ow'omulembe Omutebi baabeene yagutukwasa mulimu abali awo nga tamanyi kyakukola. Abavubuka be bano abatunda ettaka ne bagenda e Bulaaya mu Buddu ne bamala ne badda ne bagula ploti kyokka nga atunze taka yika na yika. Abavubuka be babatunde ttaka ne bajja mu Kampala bagule boda bavuge tugenda kubasomesa emiri ejenjawulo twagala tubalage bavubuka bannaabwe abali nabye bakoze nti osobola okutandika n'ekitundu ezo sente z'otunda mu boda osobola okuzikwata n'obako ky'otandika kyokola ne kikuwa ensimbi nga toli muku yaayaana oba obulamu obutadde mu matiganedda. Ebyo nga bikyali awo abantu ba Ssaabasajja Kabaka bakowoddwa okugenda abangi mu mwoleso guno okusobola okufuna ebyokuyiga nkumu. Omusasi waffe Edward Tomusange Kayinja yabiina. Omwoleso guno ogugenda okubumbugira ku mbuga ya Pookino okusaza mu kibuga Masaka okuvanga ennaku z'omwezi abiri okutuuka nga abiri mu nnya omwezi ogujja gusuubirwa okubeera ogw'enjawulo ennyo kw'egyo egizza egibeerawo nga guno abanaagwetabamu bajja kuvaayo nga basomye okugatta omutindo ku bye balima ne bye balunda wamu n'ebyo ebirala byonna bye bakola okweyimirizaawo. Kasujja Charles Bako Kyoyiga ategeeza CBS nti omwoleso guno gugenda kuzza engulu ebyobulimi n'obulunzi mu Buddu ne Buganda byonna okutwalira awamu bw'atyo akowodde buli alina ekyokwolesa yewandiise mangu afune omudaala ng'emidaala teginnaggwaawo.
omuntu atunda tanka za amazzi zirembeka amazzi abagala kugula tanka ezo babeera kubeera mwoleso omuntu abadde ebyobulamu bwe balina eddagala naddala lino eryaffe ery'obutonde abalina endwadde ezo bwe bamu abasobola okubeera mwoleso jangu bakumanye jangu bakutegeere CBS nga bwe kitukoledde ne batuleetera wamu Sekitende Nicholas Elisa naye agambye nti omwoleso guno gugenda kujjayo obusobozi bwa bannabuddu okusinziira ku misomo egitegekeddwa mu mwoleso guno obulunzi obwongeddwako emitindo okusinziira ku misomo egiteekateekeddwa egiri mu mwoleso guno bwe nti wenkoolera abantu ba Bene bonna mu ssaza lya Bene Kkooki Kabula mu Lyantonde Mawogola mu Ssembabule Kalangala mu Ssese n'ebitundu bino byonna ebikola essaza lye Buddu Tomusange Kayinja ku lwa CBS Masaka City abantu ba Kabaka abantu basaba sajja Kabaka Kasankala mu bitundu by'essaza Kkooki basabye Katikkiro wa Buganda ow'ekitiibwa Charles Peter Mayiga akirize ajje mu kitundu kyabwe okuzzaamu abantu ba Kabaka amaanyi n'okubakubiriza okusitukira mu babeeko bye bakola okusobola okukyusa embeera zaabwe ebyo ez'obulamu n'okujja okwongera okubabangula ku nkola eyammwanyi terimba gy'ali mu kutambuza mu Buganda kati bano basinzidde mu musomo gwa CBS Pewoso ogutegekeddwa mu kitundu kino nga guyindidde ku ssomero lya Bright Star Junior School Kasankala ne batotola engeri embeera embi gye bayitamu ey'amazzi amakyafu ge bakozesa kyokka ng'ate bagagula buwanana bano bagamba nti enguudo embi ebirime byabwe byayonoonebwa so nga n'abakulembeze b'ebyobufuzi baabeerabira nga kati essuubi liba limu Bwakabaka bwa Buganda okubazza engulu naddala okubawa emisomo mu byenfuna basobole okutandika okwekulaakulanya Zenu wajira aroni. Yanziza tule etara powesa. Okutusomesa powesa. Ngabwe gendo okutambula. Chitu yambye nyo. Wale tupiguri reyo wubure nzi. Wero. Chinoni. Karisi zo katine wafe chitukozechi. Chituseko. Tue yanze. Katikiro Mayiga. Yandabadde asoka oba jenu arabe mbera jeturimu mbera ya feje turimu ene Kkooki Kasankala mbi wademuni mugu no umuyaga na ye tetuja kugenda kwenyo ye katikira chimanyi nesaba sajja na ye msime justasi enongo bi Kasankala abantu bejumbira mu bibiina na ye chikuru ekibadde kibulamu emisomo okutetenkanya bulungi okutereka n'okwewola n'okuzaayo sente ng'omaze okwewola sente Kaira Ronald nga ye nanyini somero lya Bright Star Kasankala ategezeza nti abantu mu kitundu kino bavu nye bitagambika atenga n'ekyo kukola tebakimanyi. Kucha fechino chirude nga wechiri na inga techifuna mkisa kufuna bintunga bino ngemi somonga jino abantu bafu kubanga baso bolo kuma tuwali balimi era tuli balimi na yeta kaligenze rifukuka so amatoke kutuwa etuwe inude banafa utuwa geinu la kenyo kubaga atufuni langa tine ngane mere weri tetuwa sobo la kusomesa ebusere kakata ate ne chitulete la ato wafu mkunde jembe chitundu chafe chiri mwa abavu dale mponga bioya tubade tuandiso kwa gala tuchuse tude kumanyi kubaze mwanyi mbitundu jetu yitira era nababadde bazogera kondo kusinzira ku radio batulagide ddala nadala ku programu za CBS zitulagide ddala nti amazima mwanyi zibadde sobola okutuchusiza ddala munamawulire Ssekitende Elisa Nicholas nga muweereza mu kitabu kya Kabaka ekya Buddu CBS Pewosa Sako nga yakulembeddemu okusomesa abakwoki kubikwata ku CBS Pewosa ategezeza nti wadde bayita mu kusoomoozebwa okw'enjawulo tebagenda kuva ku mulama gwa kutuukiriza kirubirwa kya Ssaabasajja Kabaka eky'okukyusa embeera z'obulamu bw'abantu be. Tuli wano okutuukiriza ekiruubirirwa kya Ssaabasajja Kabaka ekinene okukyusa embeera z'abantu be nga tuyita mu kubayigiriza obwegasi obusimbulizibwa mu nnyinga ey'obumu ey'okutaano mu ssemasonga za Buganda etaano nga bakola ebibiina mwe basobola okuyitira okwerwanako bo kennyini okukyusa embeera zaabwe ez'obulamu mu byenfuna ebyenjigiriza by'abaana baabwe okulabirira amaka gaabwe bafuna n'emisomo okuyiga ebintu ebirala bingi ebinaabaya okutumbula ebyo bye bakola. Gavumenti ya Uganda yakusaasaanya obuwumbi 7 okugema embwa ne kkapa mu ggwanga wakati mu kukuza olunaku lw'omusujja gw'embwa. Omusasi waffe Musisi John kalutuviire ku ntono.
Wabadde ng'ayogerako ne bannamulire ku Media Center mu Kampala, Minisita Mbezo w'amagana mu ggwanga munnamagye yaganyuka Lieutenant Hanno Kanyantole Bright Lwamirama agambye gavumenti egenda kwegatta ku nsi yonna okukuza olunaku olwa International Rabies Day nga luno lwe lunaku olw'omusujja oguva mu mbwa wamu ne kkapa nga guno gukwata ebisolo wamu n'abantu era ategeezezza nga lukuzibwa ng'ennaku z'omwezi 28 mu kitundu ekyettololo gavumenti egenda kutandika ng'ennaku z'omwezi 20 mwezi guno mpaka nga 28 ng'ekola ebintu eby'enjawulo omuli okugema embwa zonna okugema abantu abakwatagana n'ebisolo abasawo abajjanjaba ebisolo era nga obulwadde buno engeri gye buva mu kkapa wamu n'embwa bwe banaaba tebazigemye endala zaakulaayibwa ono ategeezezza bagenda kweyambisa embalirira ya 7,000,000 mu nteekateeka eno olw'ensonga embwa nnyingi nnyo mu ggwanga zisoba mu bukadde obubiri ate zo kkapa zisoba mu kakadde akamu n'ekitundu nga wano mu Uganda bitundu bya Eastern gye zisinga okubeera ennyingi wamu n'ebundi bujjo ssaako ne Kalamojja nti ate atwala embwa ye kugigema mu nteekateeka eno n'eruma omuntu nga singeme ebinaddirira bibyo abalina okuzigema ate bwobanga togemye n'eruma muliraanwa oba omwana wa muno obeera n'omusango bakutwala mu mateeka embuga ne bakuvunaana tulwanyisa obulwadde buno mu miyingo ena eyokusooka kwe kuzigema Kulwakinana 8 katonyeze 8 CBS FM Radio Lwasamayinja mu Sisijoni Media Center mu Kampala. Manya obubuno obuddo obw'eddembe lyo. Tonyigirizibwa. Dembe lyo ery'obwebange. Mu katundu kaffe kano akamanya eddembe lyo omuntu wa ddembe okuteeseganya n'amuvunaana nga munnamateeka Joseph Ndawula bw'annyonnyola. Era bwe mutuuka ku nzikiriziganya mugiteeka mu buwandiike gye tuyita consent. Bwe mutyo mugitwala mu kkooti ku lunaku oluba lwabalagibwa okugenda mu kkooti ne mutegeeza kkooti nti newankubadde wabaddewo okugugulana naye mwatuuse ku nzikiriziganya. Enzikiriziganya eyo kkooti egisoma nga mwembi weemuli abakkiriziganyizza ssaako ne bannamateeka bammwe. Wabula singa mubeera nga temubadde ne bannamateeka mmwe abakkiriziganyizza era mutegeeza kkooti, kkooti n'esoma enzikiriziganya mwatuuseeko ne mugissaako emikono oluvannyuma n'omulamuzi oba omuntu yenna owa kkooti abeera ali mukuliriza ensonga zammwe agiteekako omukono olwo nno kiba kifuuse ekiragiro kya kkooti. Abakulira kampani ya Tondeka emu ku zaakwasibwa ttendo okusaabaza abantu mu Kampala bagamba nti omulimu gw'okuleeta bbaasi z'amasannyalaze mu kibuga ezinaasaabaza bannakampala mu nkola ya Smart City gukyatambudde kasoobo olw'amateeka gavumenti ya Uganda ge yabateekako obutasuubula bbaasi zino okuva bweru wa Uganda mu nkola ey'okuwagira kampani ezikola bbaasi munda wano. Kati baagala kampuni evunaanyizibwa kubakolera bbaasi ez'amasannyalaze eyakira motors okwongera amaanyi n'obwangu mu kufulumya emmotoka ez'ekika kino kibayambe okwongera omuwendo gwa bbaasi ze beetaaga okusaabaza bannakampala. Ssentebe wa kampuni eno Steven Mawejje agambye nti balina obwetaavu bwa bbaasi ezisoba mu 1,300 okusobola okuweereza bannakampala mu bwesimbu wabula nga mu kiseera kino balinako bbaasi 5 zokka. Obuvunaanyizibwa bw'okukola emmotoka zino bwaweebwa kampani eyakira motors wabula abakulira Tondeka bbaasi bagamba nti omulimu guno gutambula kasoobo ate ng'obwetaavu balina bunene. Steven Mawejje agambye nti baluubirira okusaabaza abantu mu nsonda z'ekibuga kyonna singa banaaba bamaze okufuna emmotoka ezeetaagisibwa. Nti olutalo lwa transport tetuyinza dulwa nafeka nga Tondeka tetuyina busobozi ne bizinesi nene nnyo tetugimalaawo. Naye plani yaffe mu maaso eri nti ffe tujja kusigala ku main roads amakubo gonna agafuluma Kampala tujja kubeerako ne tujja kuzimbako terminals we tukoma kyokulabirako tujja kukomeeka kiri tujja kukomea mukono kakati bwe tukomea mukono kitegeeza nti abantu bonna abavudde mu nda eyo yadde bamaika gwe nange ojja kujja n'emmotoka yo oba ova lugazi ogireke mukono olinye basi bw'obaddayo ove mu basi aidi olinye motoka yo gyolese mukono oba olinye taxi kongere yo mukyalo togera ku bibuga byala mu nsi byetwegomba ni mu region baraja na ganti singo genda ke Nairobi nola yeno bogenda ke Kigali ekiri eyo shenga tondeka twasawe tugamba lwaki tubera mu kwegomba obwegombi ebintu ebiri eyo lwaki tuchikola naffe ne tuka mutindo gwa banafa abetwegomba kai twasalawo
tuweko ni chitukola. Mkulembeza teke teka na ganti, sagara basi ne munge pabweru. Chija kuyamba abantu kufuna emirimu. Chija kuyamba makulero gafu kutumuka. Era basi demu la bezo, tuninyo abachikiriza. Nitu wazikulira wano. Abakulira ebyenjigiriza mu NASA na municipality batabukidde abakulira amasomero olw'empisa ezongedde okusiiwuuka n'abayizi okugwa ebigezo. Omusasi wa Fesalo ngoka umamasembe ali mu NASA na amasomero gafagamu gashalina obuzibu naddala mu nsoma y'abaana. Abaana abo tebabeera basiru ng'olusi abantu be boogera nti omwana eyagudde olw'okuba musubu naye oluusi kidda eri kintu ekyo abakulu b'amasomero n'abasomesa baffe mukiteekeko amaanyi. Oyo ye Henry Rwanga Ssempijja nga yakulira ebyenjigiriza mu munisipalite ya Nansana nga yakulembeddemu ekibinja ky'abakugu ababadde ku kulaba nga bafuna abantu abagenda okukuma ebigezo wano ku kitebe Nansana. Era nzidde wano nalaga okunyolwa nti oba obusomesa bwayingirwamu abantu abatali bakugu oba babuyingiranga tebabwagala oba si kyekyo babuyingiranga tekwali kuyitibwa kwabwe. Ekintu kino kise nnyo enkola ey'obusomesa ekivuddeko n'abaana okufuuka emisege mu ggwanga. Ayongeddeko nti kibanga eddene abaana bano babeera n'abasomesa buli kintu kyonna ekibakwatako kitunuulizibwa basomesa. Njera yalokubiza abakulu b'amasomero tulabyemu obuzibuzi bw'ensangi zino oba olusi ne twebuuza nti abantu abagenda musomesa sibe bandi badde abatuufu oba sibe bali abatuufu oba bagenda yonga baba kasebukasi etwesa tulina ya abantu nga bakusindiikiriza kulacha basa ko masembe wano enansana. Amawulire g'ebyemizanyo mu mawulire gaffe agacha basafama gakutuusibwako modernity amajana agalimu eddekende omuli agakisubi tangawizi ne vanilla wanywedde kacayi ka modernity akawomu gasange mu maduuka ne supermarket zonna. Modernity your best choice nga bali wamu ne pikipiki TVS HLX CC 125 epakasa era kati osobola okugifuna ku kibanja mpola okuva mu mmogo era gyeyune okuva mu yuvraj Ebanda. Mu mawulire ag'ebyemizannyo abazannyi ba ttiimu y'eggwanga ey'omuzannyo gwa beach soccer ya Uganda Sand Cranes bataka mu kibuga Durban ekya South Africa gye bagenze okwetaba mu mpaka za COSAFA Championship ezitandika olunaku lw'enkya. Empaka zino zigenda kuzannyibwa okuva nga 25 omwezi guno okutuuka ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi ogujja era ng'omutendesi wa Sand Cranes Angelo Shilanis yagenze ne ttiimu y'abazannyi 14. Uganda Sand Cranes mu mpaka zino yateekebwa mu kibinja ba ne Tanzania, Misiri, Sako Mauritania. Abamu kubazanyi abagenze ne timu eno ye Simon Chidia owa Buganda Royo, Medi Chibirigo wa St. Rollins, Ashraf Apul owa Motola, Isma Kawawulo owa Mubzi, Beka Lukoyo wa St. Rollins, Ambrose Chigozo owa Buganda Royo, Shaka Kasozi owa Jinja Lions, Godfrey Resibawa owa Buganda Royo n'abalala. Sand Cranes egenda kweyambisa empaka zino eza COSAFA okwetegekera obulungi empaka za Africa Cup of Nations Beach Soccer ezigenda okubeerawo nga ennaku z'omwezi 21 ng'okutuusa ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogw'ekkumi omwaka guno mu kibuga Maputo Mozambique. Banaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalize mbufunze. Ekibiina kya National Unity Platform kitandise kaweefube w'okununula bannayuganda abakyakonkomalidde mu mawanga g'ekyondo ky'obuwalabu nga bano baagobwa ku mirimu mu biseera by'omuggalo. Radio ya Ssaabasajja Kabaka esindise ekibinja ky'abakugu n'abamu ku bateekateeka omwoleso gwa CBS Pewosa mu ssaza Buddu okwongera okuteekerateekera abanaagwetabamu. Gavumenti ya Uganda yaakukozesa obuwumbi 7 okugema embwa ne kkapa mu ggwanga Uganda nga beetegekera okukuza olunaku lw'omusujja gw'embwa. Banafi, gegaba dama uli lage saa weno, tova ku CBS FM, tuchakuweleza.